Mwebale kutugoberera katusubire muli bulungi nyo muli mutya jemuli muli balamu mwenamba tumideko omukulu Christopher okuva e Canada nkubuzizako Christopher ndabira omwimbi gwe bayita Hope Hates Hope Hates Hope Hates ayimba bulungi ana akayimba bakayita nkubirako nkubirako sim akayimba ne Daddy Andrew Mkanonyeko akayimba ka Hope Hates ako nkubirako sim ne Daddy Andrew Mkanonyeko mukawulize mshize good artist kakati kantumire ku bano wa manga bamuita Eliana Shakida Eliana Daphne Frasto ko bayo no gwemanyo wa bulijo ono mchara Salvador Donesco Kasantie ono Frank Stone then kisache Jasmine ne Viviani na Chiria batumide kera mabozi zako mwe bali kugoberia lifestyle nokubanga mtu wagira aba plots mongero kunonya ku Emmanuel Waswa oja kuba mfuna bulunyo sidikira message jaji da Mr. 3 kuwe itaka ne plot bio itaga Butu vao, nitugina kusonga Eddie Kenzo. Jodi abala mtu wakoze story wano, ya Big Talent, the Big Talent Manager, amanyikidua nga Martin Beta. Okuvu na agama anti, bagenda kola show nga msambu. Na ye, chale se, okusikanga na mguwa guno, chavude kukubanga neki ke Cindy, the King Herself, tuwabade kuna imu achitegede. Yabada mazo kula angiridanga agambie, niti agenda kuba ne show, nga kuzumezi msambu. Negafuruma mu Big Talent yeyo, niti na ye, aba timu ya Kenzo eri likely okuba nechivulu kakati kino kyalesewe bigambo n'okusikangana omuguwa nti lwaki Kenzo asaze wateke shonge na kuzomeza msambu bino byafulumide kusaidia Martin Beta wabula Kenzo nga ye agenze kumukutu gwa social media kwa Facebook na trashing ebigambo byonna ebiriwe bikotagana okuteka show naga Martin Danedda sibo kirisi kitufu taina show ngenda kuzomeza msambu tasobola kuteeka shonga msambu nga kimaindi sindi ayinawo shutainza kikola ye mu Uganda muno balina okwagalana abyogedde bwati agreement I don't have any show on the same date with Cindy va kuba n'abanonya Facebook like but I have a new song dropping very soon hashtag agale ono yomu kuwakubiriza ennyo ekigambo okwagalana mu music industry wano akitadde kunyesira abagamu yagale so ono agamba tasobola kuteeka show nga Cindy ayinawo show tasobola Rwasonga chafayo chabanyeri sindi okukola show ngenda kuzomeza msambu match baina okusala bamwagire nga bayimbi banna bayimbi banne tainza stepping in kubanga chocho Kenzo okuteka o show nga ne sindi ina show of course yachigina ku affecting show ya sindi kachibe china ye bwe basawo ne bamwimirie mabega nga bayimbi ne bateka amanyi ku mimbi nabo mchala agenda okukola chafayo kino kiba chamanyi so we bali kulaga mutima mulungi nokubiriza ka hashtag katuyagale tuwagalane kubanga lile gwanga lyaffe Kenzo watu watugambye naga atasobola kukola nsobi yonna ku sabotaging obo kuchankalanya emirimu sindi jagenda okukola ngenda kuzumeza musanvu so aga bikwatagane show byonna tebiriyo muve kubanonya Facebook likes okulebika nti basasanya ngambe ezo kubanga shejja kuwetege na bela yo confirm titeriyo wadengo lima lugenda kwa lufulumesa wonna olwa Eddie Kenzo so mwebele kugobera lifestyle nze waso Emmanuel.